Ugandan lifestyle. Amanya nzisega wa mulishi. Mwebale kulaba kusano gobele mbozo na zitu wetu batele deyo. Tuli mu Byansi Reloaded. Byansi Reloaded. Unako uruwa lero. Nyongero kuba jukiza mwena. Abandi ya gade okusala omubiri. Kasoba angu olimu nene. Omchalo mtufu aino kubanga. Alimu kilo nsambu motano kuda wansi. Then no mwami bwatyo ngali ekinene nnyo mu kilo kinaana awo. So kati gwe na wenali eyo nga wandi agadde okusala omubiri osoyita ku 0 9 mukaaga 8 5 2 ennamba eri wansi awo ku screen eddagala eryo bw'onkubira nja kuba nga ndikuwa n'oba oli bweru w'eggwanga lijja kutuukirako ddala kusala mikono kusala lubuto kusala magulu byonna ky'oba oyagala ojja kubanga okukisalira ddala bulungi nnyo kubanga omuntu obeera n'olubuto naddala ng'oli mukyala lukulemesa okubeera ne ka west tu kireeta obulwadde bungi nnyo kireeta obulwadde bwa pressure kireeta obulwadde bwa sukaali n'ebirala so kati sala omubiri weewale ebintu ebifaananako ng'ebyo naawe alina obulwadde bwa ulcers bujja kubanga bujjanjabibwa bulungi nnyo kale kati kaakati wiki eno lunaku lwa mukaaga tugenda kubanga tulaba omwami Steven Mwattu omuvubuka yayingirira amakaage amanyikiddwa nga Roni n'asobola okubanga yeefunza mukyala we neyeefunza mukyala we nenge ntabeva kuki mwami kuzaala baana bweru yes lwaki ozaala abaana ebweru songa za kwesasuza omwenzi kano kakwatako nnyo naawe azaala abaana ebali nga mukyala otamanyi kano kakwatako nnyo nnyo nnyini ddala tumira abawagizi ba lifestyle okuva e Saudi Arabia Oman Jordan Dubai, that is UAE, USA, Canada, UK, and Australia, ne wano mugwange lya Uganda, nga mbutufu muwayo budde, ne mugobera lifestyle media. Kale, katolekere program ya Feona Koralero, nze sigawa molishi. Nange ekikumpisizza nina ekizibu mu maka muno kakati na twali tupangisa tetunnaba kujja wano w'osanze kati munnange nefuna obuzibu niba nalwanagana ne mukazi we gye mwasookera gye twasookera kati bambi nange nefuna ekisa ekigenda okutaasa kubanga munnange oli neiba tasobola kwetira mu nju oba tebasobola kwetira mu nju ngeno tuwulira ne ngamba mukyala wange kangende ntaasa abantu bano bajja kwetira wano ate nga tulina munnange enkya tunabyogera tutya nga tutubataasiza banatubuuza ba poliisi nejja beti lwaki temwataasiza bannamu kati nze kye nakolanga ngenda ntaasa olutaloli myaka emeka emyaka gye nnyina 38 mukama wange omukyala alimu emeka omukyala alina emyaka 40 mukulu wo omukazi oyo mumufuna mu bukulu bwe kale yali alina ku ssente nga mumanyifu abasajja bw'ozuula omukazi nga munaye nakasente ataakwagadde nembeera naye olw'okuba nti munaye akasente kali kantwala oko nembeera naye wamwagalako ssente owaayi nali mwavu bulaza nga nange njagala kwenunula nga mpeereko n'omuntu kale anyambako kubimu manyi munnaye otuba tutambula tunonyeza sente ziganya olaba zigana n'ofuna ziina okamba kambere nono kati wama nozifuna bulaza tebyansobera ate bwe natuuka omukazi nga mugezi nnyo kati kambuze kogwe n'omukyala ani yagamba ku munne gamazima omukyala nze namugamba era namusanga kazi yeekolera alina sente ze nefuna bwe namutandika nga bw'obimanyi
Nguzeyo kano, nguzeyo kali ya tumanyiwa agarubu la bulabu. Haka weta, kaguze, asanyu se. Kaneki resi, kaguze, atumu na yu butono. Sate ngula mchala. Ii, sada mbili ntukwe ya gala na mchala. Inatua inaseteze. Na ye, sede, tuwe tupangisa. Kwa gamba, omulimu go, go wali okola. No kugwe, wali gusinga, kugwe yingiza. Ogukwe gwe gwasinge gwe businge nyingiza. Nzogwange nga era kye kyandeeta okwagala omukyalo oyo olw'embeera nti nno omulimu gyali maze ebbanga gyetawanyiza. Kitegeeza kati omukazi tomwagala byalaavu, omwagala ku ssente. Omukazi mwagala ebyalaavu. Mukakasa? Era mwagalira ddala ebyalaavu, simwagala ku ssente. Ge mazima. Nijo njiulida. Kati, nzira kustoli jetuwa sokedeku. Kati, ngeenda antasa. Echali, kubikonde. Bali ba teroku wana gana abu uba? Gwegwari kusesa. Na yenga bati ba teroku yomba yomba. Na yenge ensonga ziba yombe la. Ila ziza feza buliju na yengu mkazi ya subidu. Mkazi. Aria wo beru maru mana mukazi wangu rumuga tumanya kutulawo njune tubulirize bibayomba nka hi eba nabayomba bayomba mchana gani sevolanze nabiwona nifuniro musajja kati ategwe munange kati nalomba jina nawo tuina kubera makaga fe ni wakwe tunazimba tuli mizigo ni mukama nzinkola mirimu jangiji nina plan ate kuva kuna kufunye oli musajja lwakwato ina sento oli mwabo. Uli msajja mbuwa magezi. Ya choku gamba anga watio. Ingachinga uli msajja mbuwa magezi. Sente na cho siganye toina. Na yu uli msajja mbuwa magezi. Atevi yoyo gera. Bili mwa magezi. Ya bili mwa mula mwa. Kwa kango uli msajja azimbo mchana. Katika. Mwanyama msajja obafuna. Ofuna abasajja. Ngaba ina sente. Bagagaba. Na hingu msajja taina magezi. Kwa. Abakazi bambi bitu babi agala. Ya gala nyo. Umuwa kumagezi. Mani mnaya abakazi abo balaba. Kwebukira kumacha nolowoza nti omukazi aina sente ilajja kunyunya nyata aba ina sente izilia muna ina bo babera wawo ngaba ina sente baba sumbuwa ngakula gwomwa bazina kutunulira nakula kazi kirungi ravuji namujagala yinga uteka mu sente zi kwa kati blaze yu kati goro china ko buzivu waito china ko buzivu mbaye icho kubera naye ina sente no sene sha ngato buzivu chi bonyina nawe baba kati nga omuwa kula alete ngoko tulia mere abo beze toke ne wako bade yali ayinawo tuinawo mukozi nga isiba ino mukozi yantele ko mukozi awo sha mera ubeze linga neba se ngampita tat daddy emere yidde naye waliwo na kulombo le kwakola ko kulumu ato mucha chati ya gaya namule naleto mukoza namule dadi namuga katika kati sima ile bakoma barwana barwana tubze ye mabega kati nganze nyingira makonkona ne nyumba besi bidemu njikonkona kongo ani oyo fe tuli kubya fe atani ajyo tutabula biche bya bibi ali ko byo kurwana gana bayo mbanga kati olu omusajja yali ndoza kitegeka nti omukazi wa bino byayomba yomba lero ka mukube ze basoka kubanga abateesa teesa obulungi bwe bamala okubanga abateesa bulaza kudamu olutalo lutandika naye lwaki ngende wale lero bulaza kankunyumiza ekituufu bwe kyali mwalwanagana twalwanagana no kati nga gwe mbadde manyi wale ogenze kutaasa kyekya kuletera ati tuko okutaasa twe kuba bikonda ate muganda wange omusajja ankubye ankubye era ndoka nkulege kuwa naye nkuvuza avaayo wano tunobuse wano ene gundi zonne koko yansi nikaneto sinze mufusajja we myaka ejigena ne wakubadde nchali muvubuka naye muna bibino wano nani ntomere ebise tunengwa kati munange ntasiza olutalo tulumaliriza umusajja nganze njija maungamba mukazi wange ngamugamba munnange okusinziira bwe ndabye bano abantu bajja kwettira mu nnyumba naye mukyala wange mbadde nsaba omukyala ono wavaayo n'omukyala
Nasoka nembi gamba mukazi wange ono. Ngera omuntu bwejja nnyonyola mukazi wo toyagala muyisaamu maasaago. Ate n'ekirala. Nze nali era mukazi wange mumanyi tayinza gaana. Wewaawo waliwo yatuuka ekiseera n'alowoozaamu ebirala. Naye ndowooza mumanyi abasajja amangu ago tulaga amangu. Olaba omuntu wali wali kiwala ky'ebitiggula biki ndowooza amaaso yagala basayiniza amaaso. Kati munaaye nga ate si ekitoono mukazi wange akuze olwono. Kiri ekiwala tuli myaka kumpi nze musingako emyaka. Emyaka ngeese. Aha, kati omugamba ki mukyala wo? Kakati nga mukyala wange musanga nga njija mu nnyumba nga munyumiza. Nga munaye bali bagenda kwetta mu nnyumba. Ensonga bwe mbirabye. Naye mbadde njagala omuwala ono, omukyala ono, wa mukyala wa neighbor waffe, tumuleete wa abeerewo, bajja kwettira mu nnyumba, abeereko ko wano. Nga numirirwa. N'ambuuza, yee, n'abaana era nabo tubaggyeyo omusajja, abaana be talemererwe, ate abaana obamuggyeko, omusajja talemere abaana, lwaki omuggyeyo omukazi akukkiriza, omusajja akukkiriza okuddira abaana abo. Manya okukwata omukazi oyo kumukuwaawo akkiriza amutuwe tumukuuma akkiriza tagenda kujja ate n'ayasandabirwa mu za Land Road kuba omusajja yatabuse eri balwanyi n'endabirwa mu bazaasiza Land Road nkyagenda kutuuka wano abasasuze naffe era kati oyagala bajje wano era batusasuze omukazi oyo omusajja yatabuse ajja kujja wano nedda tugenda mukwata mpola tumuwoyewooye kati bwe tumala omuwoyawooya yaje tukwata omukazi tumukoleje tumuleete. Ati munaye bulaza sijja kulwisa omukazi tumuleete ewaka ng'abeerawo. Mu kubeerawo nga tupulaninga. Yabeerawo mu bbanga ki? Si nnaku nnyingi nnyo, ennaku zaali nnya. Naye ennaku ezo nnya nga tumusuzaawo abeerawo kati ekyavaamu ate omusajja oli. Amazima naye n'atandika okuwulira obujja maga abantu bayingira batya mu nsonga zange biki empalana tezze biki ebyo naye ne ngamba kama yamanyi nze saataasizza nnyo saayagadde muntu kufa nga tulaba wano ati nga ne banneyiba babiri be twali tulina abatuliraanye nga bagamba banaye mwakoze bulungi okuddira okuta omukyalo oyo manya okutaasa omukyalo oyo era kati wenjogerera olwaleero omukyala nali ali awo ntogera ne mukyala wange oyo kati mukyala wange lwakuba taliiwo kati nze ne ngamba nti omukyala wange nti omukazi ono tumufunire ssente ave wano tumufune akazigo tumupangisize abeere eyo kati ate mukazi wange nayeeraliikirira naga nafunamu okwesika naga akwata emitwalo kumi nga mukyala wange amugamba nti bannange njagala ogende mu kyalo era zino emitwalo kumi gye nkuwa njagala ogende mu kyalo ng'omuwala amugamba nti nedda maama ng'amugamba nnyabo kye mbadde nkusaba ompe ezo ssente z'ompadde nkampangisemu wano akayumba mbeeremuko nga bwe mpulaninga ekyokkola kubanga siina mulimu naye mpulaninga ekyokkola kati ono amugamba nedda ezo ssente ze nkuwadde zakugenda wa njagala ogende e Kanungu. Omukyala yali abeera Kanungu. Yoyowulire eyo ng'oyise eno kabaale weeyo munda eyo eyo nga kibwete gye yayusira abantu bawulira ye. Kakati kale sijja gati nti oba manyiyo bulungi naye ng'akwata kubo ng'omukyala ng'amba nti omanyi ky'oba okola nti ye ono omukazi tumulaba atandise okukyuluppanya apalapalanyo eno n'eri n'eri yaligaana okola ki ogenda mu kyalo nga bwetubadde lwaki weyaba yabasaba ssente ez'okupangisa ennyumba ate lwaki mwazi muma mwali muziwadde naye kuba mwali mumuyamba anti nze mukyala wange nga bumanyi abakazi awo yatandikira kirabika okubuuka n'agamba bano nno omukazi omuwala ono bw'anaabeera okumpi kuno nze abasajja mbamanyi
tasoberera oli kubanga kati abakazi oyinza okubeerawo n'ogamba omusajja n'ataasa omukazi bw'amala omutaasa kabakazi fati tutugwamu katono nnyo oyinza omusanga wali muneera namuga kwata yukano kakana tamwagadde nze nindowooza ekintu ekyo kisobola okuba nti kyeyalowoozezza era yalemerako nnyo ekyava munnange nga ngamba nedda mwami nkubuulire bino ebintu nga bwe mbiraba nkwesiga era sijja kweraliikira era ne bino byonna oyinza ogaalina byendowoozezalowoozezzaamu bino kati ky'oba okola kwata ono ogende naye mpaka ku bbaasi bw'otuuka ku bbaasi okakase kituufu agenze kati nga nange ngamba yiye ogu katya ekyansi agimpadde kati munnange nga ntambula bulaza owulira nga ngamba tugende ng'omuwala ngenda musonsekayo ku bugambo badde mmanyi omusajja omufumba ebyo ebintu alina obyerekereza muganda wange kakati gwe tokimanyi nti nno bw'obanga olidde emmere ya muwogo ate nkya oba oyagala ku matooke luli ate oyagala ku kasooda luli oyagala ku nkoko obalaba bulijjo wanaba kulisimansi ennaku enkulu zituuka oli n'akugamba nti abulijjo ali enkoko n'ennyama alya buli kimu naye kulisimansi ate n'agamba ne basala enkoko nga atazirangako ne bavulubana amasafu munnange ebyo bwe bibeera muganda wange oluusi gweoba tofunye chansi tonnakituukako tomanya kirijja mu maaso ate ne gana amaka oluusi kati nno kankuba akamakato kati tolaba nga kino ekikyala nekifuna kigagga kirina ssente kati munaye ssente ezo nange siini kyenalimba zikyaga tomanya nyiza okufuna ekimukyalo omuto n'abeera eyo ebbali ngeno ntoolatoola kasente eno bwentoola bwenkiwa bwekit kibeera yeeyo ngono bwe mulimbalimba naye saaga mba saagala abimanye namulaga kati ngankwata omukyala nga tutuuka eri ku bbaasi ate ne ku bbaasi nno olowooza twatuuka nayo nga nze ngamba mukyala nti omanyi kyoba okola kwata gino emitwalo esatu emitwalo ebiri oba ogumu gukuyambeko ofune kaloogi woba ogira ng'okyala kati oluvannyuma nga nange bwe nnoonya ennyumba oba ya mitwalo etaano obeereko omuwa atlisiti nga bwe tunoonya obubuddamu bwe tunoonya akalimu obeeraawo kakati munaye nali nkyamutadde eyo nga nange nnoonya ennyumba nga bw'asula mu kaloogi era kaloogi yakamalamu ennaku bbiri ne nfuna ennyumba kati jjukira awo n'akanambako essimu nkayina nga mukubira jangu tulabe ennyumba ngifunye wano kati ennyumba nga ngimulambuza nga agiraba ngaga mwami nga gwako nekubakuba nga mpulira nga ngamba bannange nga ninga ali muggulu nga mwagingana ya nganginga bukiisi nga buyitingana ennyumba eno bwe tugirambula babuloka nabagifunye bwe bali bweru omukazi kiisa mangu ago nga zijja buli omukazi badde mmanyi omukyalo yannamimba biri twabyerabidde olwo badde mmanyi ekikola kyonna kyokola kyakumuyamba ebintu era kuyamba ate kati singa saamutaasa biri osanga yali badde afudde olwansasula ate naye kirala okuyamba omuntu bya mirundi mingi osobola okuyamba omuntu ng'oyitidde mu laavu yennyini okubeerako naye ngaate omukazi omuyaye nga nenyota naye agigina seku kakati oyinza okuyamba omuntu nga talina kyakulya gwe ngakulakati olwo weewaka oba omuleka wa weewaka gyali ebyo byonna tubikola mu nkukutu tamanyi era mbikwekera ddala saagala abimanye era waabitegeerera oli omukazi alina ssente ayinza n'okumpangira manye abakazi abo baba ne ssente sebo ayinza n'okupangira abantu ne bakugjawo nga mbikwekera ddala nnyo ate nze nno nsiina ssente ate n'akasente kenjagala okuliisa oli n'okufuna jukira ne ssente zenyini sipangisa ennyumba ono yazituwa mukazi agende mukyalo nga nkomawo eno owomukyala ng'omukyala mbuuza bootutte naye nga wakozesa obwangu bungi nnyo okusobola okukwatirira omukyalo oyina omukiisinga omukyala kirabika nze nga bwe natunulamu yajjukira kiri kye namuyamba oba ne byenzize muyamba okumubeererawo kakati bwe byamuleetera amaanyi n'okufuna fiiringi eri omanyi abakazi abasinga obungi bwe tuba tubadde nabo nga tuyita obuntu bwe tubayambyeko bajji kale baagala nnyo okubeera nga bakuyambako okusasula mu bimu kakati kye mbadde njagala okulaba okugamba ekirala
tibutuwa malo kufanyo na tude waka. Nze nga mvude yungu miwe waka. Kati omuchara na ambuza. Nga mwangu omutusiza. Kati omulesa simbu dekonze ntigie. Nengo li mkulimba? Nga ni mkulimba. Nalimbira ugege mazima. Nga ni mkulimba blaza. Kati munange. Nga nkuma u waka. Kati nga ntuka. Nga bwemala. Nga mpitira yuko. Kakana. Banga liise. Mfunisizo olubuto. Teria itana banga dene. Kubanga omuchalo uria yangu wa maangu. Ngedi lafu jiyandaga. Yandagira ulanga. Nkola ganayo. Nene ibao yugu walwana gana na yadietia. Yesiga leta. Ila tuwe wala na neka kati tachambuza. Ampita kwa buisi. Tuwe wala nidadara. Ila gama zima yampala na sicha kwa takana na hii. Wabula ngeza akonze musange mbuze. Tanzila mu. Olumbu abanzi ze mwanzi damu nga bwayagala. Kati echo nange nechivako. Ni mmuleka. Ila nenja ni mbulira ni kumukazi wangu. Atenga nange mbimbulira. Kugamba neru njia. Jari na inge chitufu njimanyi. Nemugamba bulaza. Manya mchala wange. Tie. Omusajja kutu hata asa. Omukazi kuyari agayagala kutira mungu. Ni wankupade kale. Tuwasala u. Tumugambe omukazi na agano ukuda yombu fumbo. Mkugano ukuda yombu fumbo. Fe. Nitumugamba. Kakati gena mchala. Kati hatu mchala. Omusajja watu li andibubi ampala. Mchala nangamba. Hoba chichiruwa chaku wala na. Namubuza kwa kubuza kwa kuita kwa obabu mbuza na kudamu na. Kati na, kakati. Na kenyini nyini siku. Kakati omuchala afuno olubuto. Omuchala afuno olubuto. Chisegeza omufuri ya dara mchala o. Omuchala na mufuni ya dara mchala wange. Nomufuri so olubuto. Aterumu. Esa wazi na uenjo gerira. Muinamu abaana aba. Chisobo. Katino kwa mkubuli la abaana abadda abazi yako speed. Nange kenyini nyini natuka ni mugambo wae. Tuwa chitu dakomu family. Kwa inaka haa. Jaga lanza ala wana bange bakuwe. Mwuri munu mumeka. Lumu emu. Ate lumu emfunda no. Ate no maiche tuwakula. Wana wibawira abata anu. Nechida. Ate ulu kati inga muli. Tutuche miti ingina mbine vio mkwano. Ate inga tugeenda loji zezimarezo. Tugeenda muloji. Tufuleka mwe. Chowede sito gede. Mulimu ki? Anti mukayumba kafunze. Olabana mulina abana batano mukalumu kamu. Ataka lumu kalinga nya kunya. Mulimu aka yali azala. Uli omuchala yali mwembala yokuzala. Abana nga fukumulanga nga mazi. Ate naye kenyini nyini nze mwavu. Abana akanya kuzala. Asina mulimo. Akasente omuchala gwe kumpi gwe nkajjako. Mchala tatu atuse nukune lalikirire waka. Agamba hii sente zange. Wanondeka we mitindaba mba antade wane mitualo kumi. Sanga huu ena. Obaba kwe. Obaba chichie chiri munu. Obaba uluwa ingira munu. Pula. Kumbe nzenze tora munanga. Ndavirirama keri. Nekati chale. Nekati ebanga ili na. Mungato planning akura. Mirimuji kuwa kusente. Kungulore zera mchala. Uganda wange. Bine bintu wabambi kunye nyole enti ya. Ya naku. Ila kati omusango jagunsa lila blaza. Na ye. Kati gama zima. Omuchara. Katuke chisera. Nembe lao nga nunye mirime mirimo nga jigana. Simanyi lwa chingi. Nga lwa kwa kalu wako kusoma. Ngeje siya soma nyo. Atenga avude ni wansi sikoze foundation yange nunji ya kutereza mirimo. Nambe mirimo janta wa nyanze. Ate nechila kutunawela kumukazi ono ne manyanti ntuse ntuse. Lapa walugo kusente wabuni mbali mbo mukazi ino kusente we. Kali checho. Na ye, kati omuchala, abana watano mukayumba ako. Tukatufu na loje, tulaganga bwe nkugambye. Kati omuchala atuke chisera. Nga, kayumba kafunze. Mbani manja sendi, nandi rudia manja, siina chakola. Kati nali nchali ya wano, waka, wetuwa zimba enyumba. Wemwa zimba uwa mchala ya zimba? Omuchala gwembe mazima ya zimba enyumba. Amakera ka chituwa ni tiga mchala. Iranzi mne mungu, sina nyochi ntuche njina mtu chichi. Nukujako,
Nze gama zimanyi na mumpale na saati nga bolaba. Kati abana ogwe n'omukyala mulina abaana bameka? Abaana babiri. Egeri munaye gye namufunanga nsingako ate ndowooza. Kuba sinabanga bumanyi munaye sinaba mubuuza bingi naye ntera okulaba abavubuka batera okujaana abasukulu sinabaolaba nabo baana be. Naye nze abange bali babiri. Kati kakati Mami Steven. Omukyala oyo ongambe nti mwagenda nga muloogi nti yatandika okwekyanga yekyangakyanga ng'ayagala ki? Anti okwekyanga ayagala obuyambi sikyabusobola. Sente ze nali ntera omufunirafunira sikyazifuna ate nazo era nali ntetenkanya kuno mukyala wange mukyala mukulu sente bubuze omukyala nga kyansaba sikifuna. Abaana baagala kusoma sente siziraba. Kati essimu gye yali akuba nga ngiddamu mu budde obwo sikyaziddamu. Kati n'ekirala ne nzirira ennamba y'essimu eri gye nali ntaddeko nti gundi kati bwe yakubira ku biranga ne ngikyusa n'amannya ne nteekako ow'amatooke nga owamuwogo kati gwe bityo nga mbuzaabuuza omukyala kuba ajja kumbuuza. Essimu ebeera ekubirwa ku biro yaaki? Nga bw'obeera n'omukazi alingiriza essimu yo kubanga gw'omuze gw'okulingiriza essimu yatagulina naye yatandika okulingiriza essimu kubanga awulidde nti amasimu gampitiriddeko ate nga nkukuta nago. Kati nakizuula nze ng'omusajja alina ku bwongo ne mmanya omukazi ono yalintegeera amazima ennamba ne ngiteekako erinnya eryo matooke nateekako matooke erinnya matooke w'amatooke kati owamatooke akubye kale kanzije. Kati nze kyenkola oli namugamba mukusookera ddala nga tukyalabagana nga tanabakuddira masimu nnyo gakuba ti bw'oli wulira nga nkutte essimu nengira naye ti wakabiki biki bwe ng'omanya nti ndi n'omukyala naye wano yatabuka ate nga kati tofaayo kunnyamba biki biki nali nkyali awo ng'ate tasitudde baana baleeta. Abaana abasitula abaleeta wa? Mu maka g'omukazi gano gennyini ge tulimu. Nga oli yaleeta abaana? Yabaleeta mu maka. Yali akimanyiko nti gano amaka ga mukazi oba yaleeta naba? Yali akimanyi kubanga mu kusooka g'amazima kubuulira nali njagala kweraga kigagga era lwakuba ekyo nkikugambye nga bulaza wange nti kale lwakubeera abamu mbakweka nange ndage nti nyiri w'amaaso ne ga kituufu amaka gaki ga mukazi. Kaakati ng'ate naye namugamba gaani gange yamanya amaka gaani. Tukyagendera ddala maaso temuvaawo ku 0701 96852 namba gy'osobola okuyitako ngo wenna ali eyo atawanyizibwa omugejjo n'osala omubiri n'okendeza ku sayizi. Si kibi okubeera erethe. N'okubeera erethe tekitegeeza kulya bulungi kyokka no ne sayizi y'omubiri wo ematalinga. Kale ojja kuba ng'oyambibwa okujjanjabibwa omugejjo kuba nawo bulwadde n'obulwadde bwa ulcers. Kale katukwatagane mu kitundu kyaffe eky'okubiri.